Amanya n'eddoboozi mpitibwa Sempagala Saulo, nga ndi muvuzi wa boda boda mu kisenyi ku Butikkiro Road. Nkubiriza buli wa boda boda yenna yenna okuva ewaka sooka okakase nti olina element ya mugaso nnyo eri obulamu bwo. Element eno bw'oba ogyambadde ku mutwe ne bw'oba ofunye accident, omutwe kiba kizibu okukosebwa. Elementi eno singa obeera ng'ogyambadde ekutaasa empewo obutakuyingira, kuba empewo eyo buli bw'ekuyingira mu mawuggwe ebeera mbi nnyo, obulamu bwo buba bukendeera. Elementi eno etutaasa enfuufu, naddala elementi yo singa ebeera n'akalawuli etutaasa, katutaasa enfuufu eno okutuyingira. Wa boda boda yenna nkukubiriza, nga bw'otasobola kulekayo kisumuluzo kya piki waka, elementi eno yeba esooka nga mu ngalo zo nga tonnasimbula kuva waka. Nkubiriza buli muvuzi wa boda ali mu mulimu guno, elementi eno tugitwalenga ensonga enkulu eri obulamu bwaffe.